era mwebale kujja nga bwe banyanjudde mpitibwa Dr. Dennis Buluma nga nze nkulira ebyobulamu mu KCC ya Lubaga Division. Tusanyuse nnyo okubeera olukolagana wamu ne Obwakabaka kano kwongeramu bwongezi kunyweza buli obuyisa obwasooka bwe bakugema lumye mama gugwe tekitegeeza nti no tosobola kukukwata asobola naye tojja kufa tujja kujja tukulabeko mu ddwaliro tujja kuleeta obutundo de ekyebongotoko olime mwanyi naye gwe batagemya ayinza okufa katuna tulina okumwebaza nti atubiseeko akasubi obutafaananisi z'abali abanene naye tuleme kumukema olw'okuba yatubikako akasubi ne tumukema ne tugaana okukola kye tuteekeddwa okukola n'olwekyo tusigale nga twegendereza okutuuka ng'abasawo batubuulidde ekyenkomeredde ekiseera kijja kutuuka batugambe nti buno obukookolo tukyabwetaaga era mu nsi ezimu babirangiridde olw'enteekateeka ze bakoze mu bannansi bonna ng'ebungereza tujja kutuuka ekiseera batugambe ne buno obudagala bwe tunaaba mu ngalo oba okwewa amabanga oba biki kijja kutusajja naye tuleme ku papa tusigale nga tuli beegendereza kubanga nayambadde engatto tasanga misumaali n'amalaga gitambulirako nti kubanga oyina engatto omalaga atambula wali emisumaali oba eccupa ezatise naffe tubeere bwe tutyo mwebale okujja mbaagaliza obulamu obulungi ayi Katonda akuuma Kabaka waffe nina obwesige mu Bwakabaka wa Buganda nti ebiseera ebisinga obungi bazze bange ba empiso ez'endwadde ezisookedde ddala ndwadde ez'omutawaana okwekebeza mukenenya hepatitis n'endwadde endala nnyingi era sizifunanga mu buzibu obwesige bwange buli mu Buganda kyensuubira kudda ate neera nfune booster kyensuubira kuba yenteekateeka gye nawulira ba gye nzize ngoberera ekinsikiriza kujja nfune edoozi zirina zimalayo ebbiri nfunako okusatu akanzizaamu amaanyi tiwali buzibu tiwali buzibu bonna bajje bagemese bajja kubeera na bulungi okusinga bwe babadde kwe kusalawo okujja okufuna booster kuba mukama waffe yatugambye tujje batugeme zonna doozi weeziri manyi egenda kunyongeramu amaanyi mu mubiri egenda kubusitinga kuliryo ledde lye nafuna n'akawuka bwe kajja kaba tekansobola sirina kye nnawuliddemu batugambye tutuule wali tulinde kati ngenda kutuula mu tenti ninde minisita w'ebyobulamu abantu bonna abali wano mu bitiibwa byammwe eby'enjawulo sanyuse nnyo okubeera wano ku mukolo guno era mwebale kujja kale atannagemebwa togemebwanga